Checha uliriza mkulikeo jembade naka deka tawanyiza makasirika ya deka msanyalazi gadega jizemu katunotono msanyalazi gadega jizemu katuna uneka tugende maso uliriza wakatimi mne bitambula mwanga genja uronga jebili bitambula chechimu ajuka ndi obunkenke buno obuli mchitundu echo mwa ingira mune gwanga da Islamic Republic of Iran ila Irani sura matu tegamaliza wagu wansi kubanga esawa yonna mbandiji zinduo kiliza nekole wako burumbaganyi ne Irani weto bayewera yigandi mbukola kuburumbaganyi tewali chigenda kuza chigenda okudagumu nafe tugenda kukurumba awuri mugwanga lyo tukukose bubi nyo ngacho utasubira Irani evudeyo ajuga ndi Amerika yadukirida gwanga la Israeli nokulaba nga Israeli esobola bulungi nnyo okwerinda nokulaba engeri gye basobola okunywezaamu singa bera obulumbaganyi bonna obukoleddwa omu ku badumiza amagye ga Iran bamuyita Salami yagambye Israeli ne mugandi Israeli teweibala ne air defense Amerika ziyakuwadde Major General Hussein Salami yabyogedde yagambye nti sebo teweibala kubanga wafunye emizi air defense ezo mokuva mugwanga eri Amerika nagamba ndi wandye sanga tezikozo mulimu kubanga bulijjo nawo badde wewana nezizo ezekika kya Arrow ne Iron Dome nezaga nokola bibyali bino kukolebwa nolwekyo okutulumba likuba eriyinza okuyamba obutatulumba likuba eriyinza okuyamba okutemekeza kitundu ekyo obutafuna buzibu bonna bw'amaanyi bono tulumba nafe tugenda kwanukula ajukira minisita wa gavumenti gwanga la take w'ensonga ezebweru avuddeyo n'abaka ensonga zayogera ku bino byonna ebitambula minisita wa gwanga erya take w'ensonga ezebweru agambye nti ekitundu ekyo yewa kusinziira ku kyalaba agambye nti eggwanga la take etandise okweteekateeka nga ye alaba ndi senga Israeli erumba Irani nenye ntegenda kusirika naga ndi sematolo wokusatu yani tanikira mu kitundu ekyo minister wegwanga lya attack owensongeze bodi yabyogedde agambye minister ono wegwanga lya attack naga ndi ye kyala bacho na mu kitundu kyabo warabu arabu boni lobo nyinyi obulaga ndi sematolo wokusatu yani tandika singa Israeli egeza ne rumba Iran banga Iran tegenda kusirika bamuyita minister wa attack bamuita Hakan Fidan yabyogedde minister ono wa Fidan owatake agambye yabadde mu kuyogera yabadde mu musomo omusomo guno nagambye yatake basubira okwogeraganya mu gavumenti gwanga lya Amerika ne Bungereza agambye ndi singa Amerika tewagira obante kateka zonna zigenda maaso somo otono nizo butatandika ti Amerika yetase ensenu obutagwa musomatalo wa kusatu obo kujikiriza ndi singa Amerika enekiriza Israeli negende kuwolere gwanga ku Iran Iran yoke nyine ja kwanukura bweri anukura ebinava uja kwotole nyine ole kigenda okudirira simatro okusatu ajja kubatandikidawo ni ne singa Amerika ino busobozi bunene nyo okusobola okukendeza n'okulabira ddala nga bino byonna bigwawo agambye nti waliwo ekizibu kye kimutenda bakuzuula Mfida ni yabyogera minista watako w'ensonga ezebweru nangana yateka tuwaruo obutakanya waruo obuzibu wakati wa China negwanga lya Taiwan nagandi China ne Taiwan na yoke nyini bali kabwana ango esawa yonna ndi bayinza nabo kubagana kubanga China malirivu okulumba Taiwan esobolo kakasa Taiwan nga bakyo sobo kulembeze bwayo ajuka te China badde mukwegezamu ennaku zonna eziweredde ddala era okwegezamu kuno bekwawedde awuliriza omukulembeze wa Taiwan ne yebaza nnyo amagye gaabwe omulimu gwe gakoze okusobola okuwera obulindaala wakati mu kwegezaamu kw'amagye ga China okwabadde kugenda maaso maddala mu kitundu ekyo ye North Korea kyeyakoze ejjuka waliwo obutakkanyi bulala obaluseewo wakati w'eggwanga lye bayita North Korea n'eggwanga erya South Korea North Korea mu butongole erangiridde South Korea nga ensi mulabe wayo number one era egandi sawa yonna twandiwolere eggwanga ku ggwanga lya South Korea kubanga South Korea mulabe waffe awedde emirimu
Zidane gagama obuzibu nobo ndabu izo kutulika nebufuke chizibu echa amanyi munsi Amerika cheino kukola eina kutasa kulaba nti waliwo manduso ya sematolo wokusatu weta andikira ni araba ndisenga izahiri egenda maso no kutukiriza mission yoku tabalo kusuliza ku Islamic Republic of Iran ebigendo kwa mtu bigenda kwa bilungi nakamu wano ripote ndale furumizidua inagandi Irani inenda gano jakuwa ni government kwanga libaita Russia Iranga bagamba nti esizi nozo neze suma zikoraga ne Iran North Korea ekoraga ne Irani China ekoraga ne Irani Russia ekoraga ne Irani atenga ukatimu zonna zezili mukatuba girokano yeye na fina nagamba ndi ekyeta gisobu nakuraru yesi okulaba ndi bajitasa obuta ingira musematulu wa kusatu wakatimu buzibunga ensi njavu ebitagambi kirakoddala nagandi Amerika wanaba kyeto kitunulide ebigendo okuvamu mwebyo ensi eja kuilaba nga tebicha asubula kulaba nga biwanirirwa nilagama ndisinga Iran neize iba kubagana chitegeza ndi China genda kurumbira u Taiwan niyoke njine ejikube ndisi china vau nga China yumbe Taiwan wakati mbio na North Korea egenda ni ukuliza uo burumbaga njibutelevu ngebukora kugwanga elitiwa South Korea mchitu ndo eju chitegeza okuwanila vio nevi genda maso kuja kwa likucha asubula kusubukira kodala wakati munteka teka ze njini ezili uo mchitu ndo echo noko ngeru kubelila odala Iran ne China kenyini juki ndi amore gala ze mulipoti gagala gandi egwanga lya Russia liasubizo kuwa Iran singa Israeli ya jirumba liasubizo kuwa Iran ebyo kulaisa ebyo nuclear obitu alayo ilacho nyo chechimo Amerika aulizo cheveraba etisa Iran Israeli obutalumba nuclear plant za Iran za Iran wadokulumba enzizi mwishitu mbejo kumanga ebigendo kufamu tebigenda kutambula bulungi Ensizi no juki landi waloro chuko rugendo kutula mguanga le China Mwaloro chuko rugendo kutula mguanga le baita Russia Ura BRICS Lugenda kutula mkule mbeze mbonaba subizo kubayo Okuja kondo za government ya Saudi Arabia yoka Mkule mbeze oya atagenda kubayo Egwe Russia mune jirugendo kutula Uwa China agenda president wa China agenda Russia Agenda kugenda mguanga le Russia Akika siza Nagenda wale kulonza lonza kona Agenda kule kere nseyo egena kukwole kere enseyo auliriza ya Russia era nabakule mbezawana bagenda kubwenga jebali mulichiko la BRICS urugendo kutula hakati wakati mbiyo na juki andi Brazil era basu ilo kugera kubiyo na kubigenda maso mchitu ndecho nuko teme mpenda balabe wakati mbulichimucho na wichina atambula hakati mu Amerika juki andi Russia inobu takanya ni guangalia Ukraine hakati Russia niyo nge damanyi era kimukuru ntebisonzo kuteka Amerika mukazimu mu buzibu bwa manyi ndi ensizo nabuli emwe ina Yesu bagana nayo kakati ye avuganya ku ntebe bukulembeze wa Amerika bamuita Trump Trump anenyeza Zelensky Trump agambye ndi Zelensky chiwatakwa tochimanyi era bino bino bigenda maso go birese ensi emalibwawo ojitulire butunulizi sina chindi ensi yinza nokuvako sematolo wokusatu Trump agamba ndi sematolo Aina nyo kuva kugwanga lya Ukraine kubanga ndi Zelensky ageza ko kuingiza NATO mu bizubu bye munseyo olonne kinavamu nga kujayo bya kulwanyisa bya nuclear sematula tandikawo ogenda maso ngolo kubombuja agame ndi Biden neha ne Kamara tebata asiza nsenu kulaba ntegenda mu sematalo mulala kubanga bwale bigenda maso e Gaza ne Israeli byandi badde byayimirira dda Nala baka tutoro sense de lugenze Lebanon Uwe lusense de lukele guanga lia Yemen Lusense de kati lugenda kuingira mu Iran ne Israeli Nagama ante atabu ulaba kai bigenda maso Russia buliluche yungero kufunza Ukraine Ngejuamba kebi tunebe nja uro Kakati nebilara Nagama ante baina kumuru naga yeke njina kujamu tebe bukule mbeze Ata sense enu Okumanti tegwe rayo kufuna buzimu Obamanyi kuwe namu nafingawe bili Nengeje bitambulamu